Julius. Ogamba ki muganda wange Julius? Oli bulungi kansubire weeyagala. Sharinge Kasiyano Wadri ate gundi akoze ati abo bonna ngenda boogerako. It's going to be done and a dusted game. Share the video. Timu Masinya mbalaba kwe muli msharinge video densi tebataginge bonna njogere tweyongereyo. Mulimu abantu abamu abatufudde emboozi abalowooza nti ffe tugenda kubeeraawo nga twonoona obudde. Members of Parliament, ababaka ba Parliament, stop using Bobi Wine as a political condom. Mulekere okozesa Bobi Wine nga akapiira. Mulekere okozesa abaana. Mulekere okukozesa abantu. Honorable Ronald Mukasa Maite Kinsanyusa okulaba. Mulekere okukozesa abantu ng'ekyokuzannyisa. Mulekerawo okutukozesa nga mutuzannyisa babaka mmwe. Mbadde so surprised okulaba Honorable Kasiyano Wadri. Naye sibadde surprised era kubanga abo be bannabyabufuzi. Kinajjukirwa nti ng'ennaku z'omwezi 13 August omwaka 2018 kaali kayissanyo kaali kaseera kazibu nnyo mu Arua. Kinajjukirwa nti twateeka obulamu bwaffe ku layini nga tulwanirira enkyukakyuka mu Arua. I'm so surprised okulaba nga Honorable Kasiyano Wadri ezati ngava anyway seewuunya. N'ekino kitulaga ekyokuyiga. Don't think nti omukulembeze Bobi Wine gwayimirira naye saagala olowooze nti omutima gwe gwonna guba gukyuse. Ekyo si bwe kiri. Bangi nnyo mbalabye mukima kaadi, mukima foomu, mujja muwuba agapalepale, agasikaati, agateeteeyiteeteeyi awo. Bannange tugenda kubakuba emiggo. Bannange kino kankitereeze. Gwe wenna omubaka wa Palamenti ng'omanyi ogenda ozze mu nuupu, ozze mu people power okuleetamu amasiinya. Nga muzze okuleetamu amasiinya gammwe. Muno si mwakusiinyiza. Omanyi bangi nnyo muzze munanoga Esauda ng'osirise. It's not that we are stupid. It is that tubalaba byonna bye mukola. It's that tubatunuulidde mwe mulowooza tusirise. Kasiyano bakuba Atiku omuvubuka eyali akuvuga n'amenyeko omugongo n'essaawa y'olwaleero afukira mu kapiira. Bakuba omukyala asala naiti n'essaawa ya leero asala tasobola kutambula. Naye ng'ali mu Arua, Kasiyano oli mu Arua, ojjuzza ogubuto, gujjudde obusa, gujjudde amazzi, oli mu tuleekaanira. Njogere ki? Sandiyogedde bwe kuba nze Kasiyano mwagala nnyo. Mulimu ebintu ebimu ebisukka. Ate nzira talina kyajja kunkola byonna twabimukolera. Ate mutugamba ki? Mulimu ababaka ba Palamenti nga twakoowa Kerere, nga twakoowa ebigambo byammwe, nga twakoowa amasinya gammwe, twakoowa amazi gammwe. Nze nja byogera. Omanyi nze wenyiiga mba ndi open. Tonsuubira kwogera birungi nga I'm not good. Mulekere okukozesa Kyagulanyi ng'ekyokuzannyisa. Mulekere okujja nga muwubya agapalepale gammwe ago. It's not that tubagoba mu political party yaffe empya, no. Naye mulekere okuba nga mulina self interests empitirivu. Mujjukiremu abantu Honorable Mwiru. Mulimu abantu abamu nga nze simanyi na kye kati mutugamba ki? Mujjukiremu abantu gye muba muvudde nabo. Si kibiku kyuka byonna by'okyuse naye tosaana kuvuma kintu kye bazimbye ekyabavubuka oba ekintu ekivuddeyo. Yes! Tosaana. Gwe bwe najja kuno ng'omanyi ogenda kunvuma, fuck your ass, I'm going to block you. Wano togenda kujja osinikirewo binnyo byo.
tuli mu bulamu bwaffe tubutadde ku layini ababaka ba palamenti mutunuulidde obufo buli omu ali mu kusekyuwalinga kafuuke gyagenda kwesimba. Oh my god, buno obudde tuli ku bifo by'abavubuka ababaka ba palamenti muli mu kulimirira ate naddala mwe abali mu ebyo ebifo muli mu kulimirira abaana temwagala abaana ba nuupu bafune zifoomu mutaddewo embeera enzibu ate ye mwe ababaka be bamu temuva kamwoca. Kakati mutugamba ki? Buno obudde abavubuka bali mu kufuna zifoomu tugenda mu kalulu k'abavubuka oba temukimanyi? Tuli kuno batuzibye amaaso tuve mu buntu obutatuyamba. Buli muvubuka yenna waali genda ofune foomu ku kyalo kyo ogijjuze sobola okubanga n'ebifo nabyo tubitwala. Ababaka ba palamenti mutaddewo embeera, mutaddewo omuziziko okulaba nga buli kimu mukiteeka mu mbeera gye mwagala. Mwe mulowooza ani gwe mulusuubira gwe mugenda otegeerera? Mulekere okukozesa Kyagulanyi oyo nga kapiira. Enensi eraba ye ayinza obutabagamba naye ffe tulaba. Mulimu ebintu ebisukka nga twabikoowa. Bamemba ba palamenti ffe mwatutamatama dda temuyina kye mutubuulira. Notunulira omubaka n'obeera mu palamenti emyaka gisukka muyitirivu nnyo n'osigala ng'okyawuba empale z'esseppiki, ojja owuba sikaati z'ebitengi, ojja owubaga gomasi, mujjamu owubaga kooyikooyi. Mwe mulowooza ffe tetwasoma? Oba mwe mulowooza tetwagala nsi yaffe? Mwe mulowooza enensi okukyusa Muzeeyi Museveni olina kubanga oyagala nnyo okubeera mbaka palamenti? Tutunuulira ntebe nnene, muli mu kutunuulira bufo butini, muli kuno mundaba temujja kunkuba. Era gwe wenna nvuma, I'm going to fucking block you here. Mulimu abantu abamu nga tulina okubabuulira ekituufu. Buno obudde mwenna kati obwongo bugwenze ku mwami Kasiyano Wadri kubanga kyakoze ekyo kyalina okukola. Obadde omusuubira kola ki? Mulimu abantu nga ye kasita omusomosa asobola okwerabira n'eryato lyalinnye. Abo nno be bantu. Buno nno obudde tulina okuzuukuka. Nsiiba mbagamba it is high time we wake up from the slumbers of the hopeless. It is high time we believe that we can. Please, our dear members of parliament, change your attitudes, change your behaviors. Mukyuseko mu neeyisa yammwe. Temundaba wano nti mbyogera, ngenda gendako mu bikolwa. Abamanyi bantegeera, ngenda tuuka ngendeko mu bikolwa kubanga waliwo ekiseera ekimu nga omuntu oba ogenzeko mu bikolwa ensi emmanya nti kati avuddeyo. Mulimu ababaka nga tugenda kuba kuba emigu nga tetukyagala kutumanyiira. Tukoya akamanyiiro kammwe. Temuyina kye mutugamba ate mutubuulira ki? Mujja mulega empale z'amaseppiki n'ebisikaati by'ebigomasi ebyo mwe mulowooza mutegeera nnyo. Bw'otunulira lisiti y'ababaka abateesezza yemmwe ababaka abasinga okwagala okudda mu bifo mwe mukyasinza obutateesa. Temuteesezza mu palamenti. Muyina 0%, muyina 2%, muyina 4%. Naye ng'obadde mu palamenti emyaka egi wabula mugezze embuto, mugezze muli embizzi, musiiba ku mwenge ne mulyoka mubajjagala empiiyi. Bawula babaka mmwe. Sivuma mmwe kati ayagala jjo nkube. Kati buno obudde mutagala. Baba suddemu ekibiina mujja mutagala, mujja mwogera agagambo. Ffe tetufuddeyo ku kiki mwogera. Ffe tetufuddeyo ku kiki mutugamba. Ffe tetufuddeyo ku kiki mutulowooleza. Ffe tetufuddeyo. Naye ekikulu kya byonna mulina kwetereza. Sagala Muzeeyi Kasiyano addemu balumya mutwe. Taddamu kubalumya mutwe. Sagala muddemu kulumwa mutwe. Idi Mbaraka yo kati yakusala bisolo. Nefe abamu engeri gye tutalina byakusala tulina kugibeezaawo mu lo. Saagala mulimu abantu batalina kuddamu balumya mutwe. Mulimu ebifo nga byo already bigenda kuba recruited nga tebikyalimu kuleeta mboozi. Era ab'ebbaale mwesimye. Mwami Ronald Mukasa mayite kiwunu kwali. Ate munagamba nti ate tebaba wadde mbaka. Twetaaga ababaka abayimirira ne bategeera ensonga z'abantu, abantu abanategeera abantu so si ababaka ba palamenti abagenda okwerowoozaako bokka. Mbabuulira amazima ate mugenda tugamba ki? Ezo empale zammwe ez'amaseppiki n'amagiraasi, ezo vesti z'ebitengi
bannange mwetereze babaka mwetereze kubanga kyayika mwetaaga tubatengamuko ku ngumi nze njaba sekula ati ze mumanyi temumanyi fete tujali mu bintu bya mbozi twakowe ebintu bya mbozi tubalaba bulabi twakowe embozi zammwe mulimu ekisaawe kituuka nga tetukyagala mbozi zammwe naye mutuyambe mulekere okukozesa abantu okubafuula ekyokulinnyako ne mulowooza muli bakabi nnyo kansubire muntegedde bulungi ata ntegedde tolina kyojja kunkola kubanga nze njogera kyendaba gwaliyeyo nga byenjogera bikunyiiza nga tuli wano Uganda sirika gwe nawe anyiize ng'omanyi byenjogedde bikunyiize jangu onkube kati gwe amanyi nga byenjogera obyagala weebongeko eyo nvuddeyo ngenda kaluka abavubuka akaluka abavubuka ketugendamu twetaaga okukipayinga obufu obwo bwonna akaluka abavubuka twetaaga okukipayinga obufu obwo bwonna twetaaga okukipayinga obufu obwo bwonna Julius mugana wange nkutumiddeko twetaaga okukipayinga obufu obwo bwonna bwonna akaluka abavubuka ketugendamu kubanga ako ke kagendo tuwa ekifaananyi oba tuli ku lulayini y'engule oba tetuliiko yes singa banatukuba mukaluka abavubuka kano ketuli mu kuteekateeka ketugendamu ne batuwangula bijja kuba nno bizibu bigenda kutubeerera bizibu nnyo okubalansinga kubanga tulina okumakinga sure nti akabonero National Unity Platform abantu bonna bakategeera National Unity Platform abantu bonna balina okuba nga bategeera akakabonero buno obudde tulina kutambuza kabonero munfune bulungi buno obudde omuntu yenna atali kwambulero temumuwa kalulu tetukyagala abantu beebuzaabuza ate njagala kusigala ku bwaloodi meeya ate empale zange zirimu obutaasa ate njagala kubeera ku kino ate amasinya gali mu bbanga ezemboozi tetwagala kuziwulira omuntu yenna nga ekigambo kiri eki manvuuli eyo manvuuli omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali ng'agironda teyasosola kubanga bw'okwatambulira bwoti bw'oyiwa amazzi ne gayiika gayiwa sayidi ne sayidi tegaliko nti oba oliwo NRM tegaliko nti oba oliwa UPC tegaliko nti oba ova mu FDC ambulera eyiwa buli wamu ate size zino basi zatalaga kubanga basi yatalaga emyaka gyaluli basi yafe emipiira kati kiringa ekisumuluzo kyatalaga tekikyasobola kugula nzigi naye ambulera manvuuli buli weyakako bweti amazzi ebanga empya buli weyakako bweti amazzi ebanga empya so buli omu yenna watambulira ekigambo kiri eki akabonero manvuuli ye asset gye tutunda era namwe abavubuka abagenda okwesimbawo nga mugenda kukozesa akabonero akamanvuuli tufube nnyo okulaba nti tutambuza ekyo ekigambo ekyamanvuuli abantu musharinga vidiyo netuuke ku buli muntu okutambuza ekyo ekigambo ekyamanvuuli okulaba nti kituuka ku buli muntu buno obudde ye asset gye tutunda wali tubadde nga tutunda erinnya Kyagulanyi ng'olina okulinnyonnyola n'olizitoyaamuuko naye kati kyakendeddemuuko tekikyali kizito nnyo nga luli muntegeera bulungi buno obudde onnyonnyola omuntu n'ategeera nti kabonero kubanga bw'okwata akabonero bw'oti bw'okwata ballot paper kubeerako amannya g'abantu tutiikinga kabonero abaali njogera ku mmwe abaali balunzi siri ku mmwe bampale za butaasa abatalonda abo abaali balunzi bw'okwata ballot paper akabonero ke kabeerako muntegedde bulungi akabonero ke kabeerako so tulina okusomesa abantu baffe okutegeera akabonero okumanya nti akabonero kalina kuba nti ke kabonero kaffe era kigenda twanguyira nnyo n'okuwangula akalulu k'abavubuka singa tunaaba tutegedde kiki kye tulina okukola ne tuva mu mboozi buno obudde ebigambo mwogera bingi nnyo kyokka abantu bali mu kupiikinga mpapula z'abavubuka ate obudde butuweddeko it is before this Saturday empapula
obudde butuweddeko naye tuli mu mboozi ate Kasiyano obo bali mutukyusa bongo bakasiyano tusooke tubaleke. Muntegeera bulungi. This week stambudde nnyo. I've not actually moved. Mbadde njagadde mpumule enkya lunaku lukulu but very soon ngenda kuddayo ku village. Jinza obutasukka ku Saturday you'll be seeing me somewhere nga tukikwasaganya mu ngeri omu oba endala. Naye baganda bange gwe wenna ayina wootambulira akabonero kabeere ki? Luli tubadde nga tutunda ekintu kyagulanyi nga kizito kati kyakendeddemu obuzito. Tutunda ekigambo eki akabonero manvuuli. Nammwe abavubuka abagenda okwesimbawo ku bifo ebyenjawulo, we have to make sure nti tulina okukakasa nti abantu tubasomesa akabonero kwe tuli. Akabonero kagenda tugondezaamu kubanga tubadde nga tutambula mu byalo ng'omuntu akubuuza oli ku kabonero ki? Ng'omuntu akubuuza weesimbye kabonero ki? So right now tutunuulira okulaba nti tukwasaganya okulaba nga akabonero katuuka mu bwongo bw'abantu kubanga kati ye asset ya Kyagulanyi weeri terina weeraga naye kati tulina ate asset enzibu eyeetaaga okuba nga ebalansingibwa wonna kubanga singa omuntu anaaba ategedde kubanga gwe wenna anaaba talina manvuuli omuntu omusubira kuva ku boxi ya president ng'atiikinze manvuuli omusubira kugenda anoonyesa Uda Madada ali ku seppiki. Akabonero boxi zibeezi eya area MP eya woman MP n'eya president. Tosubira muntu oyo okumala kutiikinga kabonero ku president manvuuli omusubire ku woman MP agenda kutiikinga calculator. Ate kuki? Kabonero kalina kuba ka manvuuli ekyo singa tunaakisomesa abantu just know buli kintu kigenda kubanga kiri nga kitambula bulungi nnyo. Naye bwe tunadda mu bino bye tulimu ebyokwerumaaluma ate kigudde waani ate kakati kikoze bati ate kakati obudde tetubulina. Ekirala baganda baffe abali mu bitundu ebyo by'omu West abagenda okwesimbawo mutimbe ku bipande. Nali mu West n'ensanga nga abasajja batimbye ebipande byabwe njogera ku byammwe ba candidates. Muve Kampala. Bannange muve Kampala babaka mmwe temuva Kampala. Buli lunaku musiiba Kampala. Akalulu mugenda kanoonya ddi. Musiiba musula ku gate mulinda flaga bagibawe. Ani abagambye nti bagenda kubawa flaga ng'oli Kampala? Oyagala kwesimba koboko tova Kampala. Ani akumanyi? Ani agenda okuwa flaga ng'osiiba Kampala? So how are we going to decide the ground? Nga ground yo ogituulidde. Mugenda kunyigira bwerere Electoral Commission yaffe ya People Power. Mugenda kubeeraawo entagaleezi muba mu office. Entagaleezi mubaka mmoja. Entagaleezi. Empale z'obutaasa ezo. Baganda bange mbabuulira amazima tuve Kampala. Tutandika okukola ebintu nga twetegereza. Tukole ebintu nga biri mu layini entuufu. Naye tuli Kampala. Tetuva Kampala. Tetusobola kweyonga tetuli Kampala. Musiiba Kampala. Akalumu kanoonyeza Kampala. Kyokka ng'ogenda kwesimba Isingiro. Nga tuvudde kuba n'abaana ba foot soldiers gwe omuntu agenda okwesimbawo you're the first suspect okutambuza ekigambo kya kabonero. Yes. Kubanga omubaka buno obudde bw'obanga okyali Kampala ng'obeera Kampala ng'omazeemu akabanga kali konna nga tolowooza nga genda mu kyalo bannange mutusumbuye lunaate. Ani abagambye nti flag olina kubanga osiiba ne Kyagulanyi okugikuwa? Tujja kuba era nze mbabuulireko kino ekigambo mulimu be bagenda okuwa flag anyimirire mbagambe muleke kutusumbuwa. Era Electoral Commission yaffe kino nkyogera ku live mugibagambe nti mulimu abambe tujja okuba ku miggo era nga banaagaba ebyo ezo kaadi babeere beegendereza nnyo. Babeere beegendereza nnyo.
omuntu okubanga ayogera tekitegeeza nti ategeera. Omuntu okubanga amanyi okulimba tekitegeeza nti ategeera. Mugenda kwata fulaga muzigabira abasajja bampale z'amasepiki, bana abasajja abavubi abatamanyi na kwogera mu bantu muziwa abantu abatalina mbapula abazifojinga mutuletero tujja kuba kuba emiggo. Eno mission tetwagala kugireta mu muzannyo. Eno mission tetwagala kugireta mu muzannyo. Buno budo mnanyira ga Sauda nga temunaba kutuuka gundi n'omubuza gwe okozeewo ki. Nenga tasobola gamba Sauda nkuwaddeyo kalenda 10 zizo. Sauda nkuwadde amafuta full tanka. Neno jano oli okondeekanira mu inbox. Sauda nga temunaba genda eri temutuleekanira. Kubanga nije tugenda gye mulaba tulaga tewali atutuma. Era baba yabagamba nti Sauda omanyi ebipande omutwalo gumu bibyo. Ebipande 13 bibyo. Amafuta gago. Timu jono okola nayo yiyo. Nenga tetwetaaga ate mateeka agammwe. Muyitiriza na mutu amateeka ne muntu tama. Yes! Sauda oyimiridde iba ne muwa amateeka. Ana ba people power. Atabatya gwe ntya. Anze mbagambako kubanga lwe ekisukka. Sauda wanonga tokoze boti. Sauda wanonga tokoze boti. Agamagezi ganyimanga fenna twe supportinga. Sauda wiche jolaga wane timu yo. Wiche jatugenda wano. Tukolechi. Situge jabe tambula. Mwamanyira bana babalimba olina je nakulimba. Bampe bipande ngenda wano. Natagenda yo nasibeka. Oba lwaki mwagalo bali mazisimanyi. Anyway ensonga siye nkulu siye ndeso unakulwa lero. Ndi ku nsonga y'abavubuka. Abavubuka tugende tujjeyo fomu tusobole okubanga ebibifo byonna tubijjuza. Yes. As a form tuzijjeyo tusobole okubanga ebibifo byonna tubijjuza. Toli singa bana tuwangula mu bifo by'abavubuka kubanga kekalwa kasooka. Singa people power tunawangulwa aba National Unity Platform ne tuwangula mu ebifo by'abavubuka tugenda kuba tetulina kitugamba gwanga. Ate nze mbalimbe kubanga abavubuka ffe tulina obbalonda. Buli muntu ali awo genda ku kyalo kyofuna ekifo, genda ku district funa ekifo. Tulina okulonda ebifo okuvira ddala ku bavubuka. Ekinusu nabagamba luli kirina kuva mu University of which baziggalawo. Kati buno obudde ekinusu kirina kuva mu youth. Abavubuka nga kigenda kyambuka bwekiti paka ku topu. Naye singa batuwangula obulu bw'abavubuka abamu temubitegeera. Okutuwangula percentage n'ebyokonye nga tugeze nga 60 mu kaluka abavubuka nga batuwangudde nga nuupu. Ekyo kigenda kutunafuya era kinafuya omuntu nagwamu amaanyi. Kuba nze byakalumbi manyi. Kubeera nga kudduka ng'olina gw'owagira nadduka ne bamusinga otowoloko ku mutima n'ogwamu amaanyi. Naye tuteekemu amaanyi ku bululu bw'abavubuka. Ababaka ba palamenti abandi badde bateekamu ssente mu ebyo ebintu by'abaana empale muzizunziza kamwokya musula mwagala kubawa tiketi. Ani agenda ogiba waneze empale z'amasepiki? Mutuyambye eki mu nsi temuli mwejjuze embuto zammwe n'obusa sente muzeyagaliddemu mutuliddemu muli mu ntoli z'abo abataabalonda. Muwuliriza ntoli z'abali abataabalonda. Olumala nga mujja mugamba abaana ba people power bavuma. Tetuvuma mmwe tukole kimpuuta. Nga netubavuma mbu kuki. Yes. Mulimu ababaka nga honorable zake nsanyusa okulaba. Mulimu ababaka nga bobo olina okubabuulira. Ng'olina bagamba amazima. Mulimu ababaka nga tebagenda tumenya. Kati nga mitiyana nkimanyi y'abavubuka tugenda kufuna waggulu. Akabanyiro nga kali ku ntikko. Honorable zake ground yakola yagimala. Ababaka temumwegomba. Honorable Patrick Nsamba ne bannange Greta Mubende ye eri organized kuba nagirimu sini kyenjogerako. Mulimu ababaka bampale za butasanga ground mwagitta buno obudde musula ku gate ekamoocha we mukerane munaabira amaaso we munywa chai mwagala flag ani agendo jiba wanga mukole ebyo. Buno obudde twabagambye mugende mu byalo munoonya abavubuka bonna besimbe ku bitufo.
temuva kamwocha musibaawo munonya Bobi wali Bobi wadde mwagala mudde mwagala zisete ezo tezigenda kuwesa kadi mbaddemu ko kino ekintu kimu omubaka ne wono boyine ebifana ne Bobi wine ebiwere 10 nenga ku ground toyinayo yadde toy toyina kyogamba nsi ne wono bofunye serefinga n'ekiro omunoonya n'agikuwa nofuna ekifaananyi naye nenga toyina maanyi mu bantu toyina ground tolina kyotugamba gwe mubaka gwe bapale z'amasepiki tewali kye mutubuulira kati kiri gye muli okututwala obulala n'okututegeera mulimu ababaka nga mujja kuba temulina kimugamba nsi tukoze ground tukoze eki okuva lwayingira mu parliament oyimiridde mu parliament omulundi ogwo wali olayira mulimu ababaka nga tayogerangako yadde ekigambo ng'alina 0 ng'okuva lwalayira toyogerangako yadde ekigambo wakoma kulayira ng'okana kutuula n'osirika n'onyiga essimu muba ku masimu tuba tubalaba kati buno obudde mutegedde emmere eggwawo mutandise okujja nga musembeza agabutaago n'agagulugulu ago wewe we gonna show you level this time bino si byakuzannya bino si byakigudde waani bino byani ayina ground mukati nentunira Kasirano watukubye emiggo kato tusse iba nange kisajja gwe watukubye emiggo mizibu kata tufe watukuba ne tutuuka ne tuyiika omusayi ne guggwamu ne tuyiika ku mazzi ne tuyiika ne ku ndusu ne tubonerezebwa abamu emmotoka zaafa nze nyine emmoloka mwaluwa eri wamu neza principal mpya yasigala eyo laavu 4 nagiva nako nagijjako n'engalo motoka yagamba muganda waffe Bakali ali mukomera n'emmotoka ye eri aluwa naye Kasiyano talina kye yali atukoledde yadde n'eki wabula ate Kasiyano olinga n'amazzi talina kye yali atukoledde yadde n'eki yadde okugamba nti emmotoka za Bobi Wine abeeko kyakola progress n'egi tufune emmotoka ezo talina ye kasitanywa kilabu n'embizi done and dusted emyaka egi talina kye yali atukoledde twali tumusuubira nti bane Kasiyano engeri gye bakwata emmotoka ezo era buni nkimanyi kuno kwoli naye omuzeeyi mugambe waliwo leero kigaanyi waliwo ekigaanyi n'ekino kyo kigaanyi mulimu ebintu ebimu nga byo tebitegeerekeka actually it's not I'm expecting Kasiyano to pick papers oba ogamba nti ajoyininze Nuupu no kubanga era ebibiina byonna gye va ne gye budde wabeerawo consensus y'ebibiina okutuula wansi ne mukkaanya ku kifo w'ekitetuwagira ono ffe tugenda bawagira ku kino w'ekitetuwagira ono ffe tujja bawagira ku kino kubanga parliament bamu ababaka abaside enjuli zonna naye kati nga ffe tugenda okuba leading team ffe tugenda okuba olukiiko olukulu munatugamba kinga olukiiko olukulu nga zevede mambaze mazi wezo nga ffe tukirimu mujja bamugamba ki kilabu n'embizi egezeza olubuto nkumanyi nze Tundura evunze mwaluwo okumala emyaka egi kuluga ya gamba evunze mwaluwo okumala emyaka egi V8 ya president eya Maroon eri mwaluwo okumala emyaka egi olete love fe yange era nze ntunulira abaana wano nga mwogera ffe twafiirwa dda twabivaako deyo natwabirika motoka nyine motoka mpya yeri awo mwaluwa yamera n'omuddo nagiva nako mukazi wattu nagivaako n'ensoka nagiva nako n'enjita mwaluwa nali nsuubidde nti muzeeyi ojja kubaako ekintu kyokola oteekewo embeera tufune emmotoka bannange tewali kye wali okoze yadde okuyimirira ne mu palamenti ogambe nti tufune emmotoka Bobi Wine oyo si musiru aba alaba goloza tayagala mmotoka ze gwe Tundura eyo ogimanyi bulungi emmotoka ezi
ziri mu Arua ezize V8 ne mmotoka ye ya Tundra goloza tazaagala. Mulimu abantu nga Katonda abalaba byonna bye mukola. Ne this time round tetutunuulira mbu ate mbugundi mbw amanyi okwogera. Era baganda bange mwenna abatambula njagala nnyo okufuba okulaba nga tutambuza akabonero ke bayita minvuuli. Nga tutambuza akabonero ke bayita minvuuli. Kyemulina okusooka okumanya mu byonna omulya mmere muzibu. Era omulya mmere wabeeredde omuzibu batini nnyo. Buno obudde buli alinanye Kyagulanyi ayagala kwesimbawo. Bule yafuna paasi musinya 6 nga yagwa oluzungu yafunamu kapaasi aka ayagala kwesimbawo. Ategedde Bobi Wine ye keeki etunda. Tujja kubakuba ku miggo. Katonda wange ajja kubanga ali awo Kyagulanyi nze nkwate omusipi ngujje mu kiwato sabuli bampale z'amasepiki. This time round tetugenda kukkiriza kuzannyira mu missioni. Era gwe wennaali ababaka temukoze ground. Okuva lwe mwayingira Parliament temuteesezza. Mubanga abawakanya ebintu ne bisimatuka ne biyitawo. Kati mugamba kyensi. Ate mwine kye mugamba nsi. Tewali kye mutugamba kati Kasiyano oyinza kutugamba ki? Wajja n'okima fomu. Kasiyano you're picking a form ekamocha. Kasiyano picked the forms at kamocha ez'okwesimbawo. And something fun enough. Munanga atenera Bobi Wine nga we mumulabira asobola okuddamu n'agamba tumuwagire. Naye maama ng'oba otuwadde ekibonerezo. Ng'oba otuwadde ekibonerezo principle. Abantu abasinga batusekeredde. Abamu batwogeredde. People power buno obudde ebifo by'abavubuka bituggwako. Mukozeewo ki? Mulimu abantu nga temukyalina kye mutubuulira. Mulimu abantu nga mwefuula abagezi. Ababaka mwagala nnyo okukozesa abantu okubeera nga condoms. But this time round tubatunuulidde. And by the way, don't think we are stupid. Ffe tulaba buli kimu kigenda mu maaso. Abasajja baatukuba mu Arua. Ndubanyumiza olwo olutalo. Abo abasajja baatukuba mu Arua. Tiyandibadde gwe Kasiyano. Wandisoose n'otula wansi n'ogamba ku lw'omusaayi gw'abantu ogwayiika. Ya Allah saasira. Wanditudde n'ogamba nti Katonda wange for the goodness of the people of Arua. Ku lw'abavubuka. Notakola otyo. Baatukuba mu Arua. Abasajja baakuba ne batuuka ekiseera ne bakukuba nga owuliranga ng'owuliranga ekintu ekikoona-koona naye nga bali mu kukuba. Arua nze nyinza obutanyumya kwa Arua. Nze Sawuda Madaada. Nyinza ntya okunyumya emboozi ne nerabira Arua. Arua. Akaba naye omusajja Kasiyano oyagala ebyobufuzi. Olaba naye ababaka ba Parliament muzanye ebyobufuzi. Mu buli ango onoonyeza w'oyitirawo, onoonya w'oyitirawo, onoonyeza buli wamu.
abamu ne mutandika ogeya Bobby tasobola bitutuyukako kati buno obudde mbabuuza mukima kyeka mwokya tajja kusobola munafu tasobola so mukimaki batukuba mwaluwa nze namali witches nga simanyi biri kunsi nze bwenyumya emboozi ya Arua nyinza obutaddamu okunyumya kintu kirala kyonna nensula nga ndi mu wotefu bakuba Kawuma Yasinye essasi nga ndi mu mmotoka naye I was in the same car with the late njagala muganda wange ofumitiriza akaseera ako otunulira ababaka bafe aba palamenti betuteekamu obudde n'amaanyi amangi betuyirawo omubiri baganda bange njagala buli omu atunulira akaseera ako naline Kawuma nga tumaze tunyuse akaluka wedde tuli mu mmotoka eyatundwa abalaba amawulire balaba amawulire abanyumya emboozi banyumya emboozi abali ku byabwe bali ku byabwe amasasi gavuga mu Arua for over like 2 hours non-stop nga tumanyi tuli safe njagala mufumitirize ebigambo byennyumya bwe tumala obyefumitiriza mutunulira abakulembeze mumanye lwaki nze nvayo ne mbavuma mumanye lwaki nze nvayo nenga nti ababaka ba palamenti mpuuta njagala mutunulira akaseera ako bakuba Kawuma Yasinye essasi eryange lyampita wano olaba n'enkovu simanyi obeerabika bulungi awo lyayitawo ne likuba Kawuma essasi lyaleeri eryatta Kawuma nga ndi naye bwendi I was the last person okwogera ne Kawuma Yasinye nenga Kawuma yagenda mu Arua Kasiyana wangule Kawuma yabeera mu Arua olunaku lamba nga avuga yali mutundura eyo nga yekole kubo wangule Kasiyano tovanga nayo kugendako ku ntana ya Yasini tovanga nayo kugendako waabwe fe toyina gwe wali okubidde essimu kufa abaana abakubwa mu Arua n'abaana abali mu Arua baatiku baasala bonna bakaaba njagala mufumitiriza abakulembeze buli omu wooli njagala osiriikirire ogambe nti abakulembeze situba tetubavuma naye ffe tubadde nabo tubamanyi oli ne bwanajja ng'aseka ku 100 ojja ssangako 2 abategeera omukulembeze kasita omuyisaawo buno budde atiku tasobola kutambula yamenyeka omugongo baganda bange naye ng'ali mu Arua Kasiyano bwagenda tamufanako afuka musaayi amaze mukafumitiriza embeera y'omuvubuka oyo njagala ofumitirize muganda wange asala night bamukuba nga gye nkikomya nange bankuba omusajja amala okukuba amasasi nfuluma mbenga yeetaasa yanva mabega nankuba njagala mbanyumiza emboozi eno nali naggalawo emboozi ya Arua naye njagala muntegeere bulungi mumanyi lwaki abamu tulemera kweno ensonga mumanyi lwaki abamu tuteekayo obulamu bwaffe mumanyi lwaki abamu tunyigirizibwa ne tutuuka ekiseera ne tusirika ne mutulaba nga tuzunga tugenda Kisoro nova ekisoro nodda Kalamojja nova Kalamojja nodda Kamera Maido nova naye nga si gye bakuzaala naye nga mutima ogamba osanga bwe naatambulako eyo osanga eno ensi eneekyuka osanga bwe naatambulako eyo osanga abantu oba baneebeerera muko baganda bange njagala tutunuulireyo embeera
njagala olaba ababaka betuteerawo emibiri bye batukola. Njagala buli omu osirikirire ng'ogenda okulonda omubaka gw'oyagala. Mubeeko ensonga ze mutunuulira. Ababaka tubateekamu obudde. Tuve mu bino eby'okweza ennamba mu opposition. If it is to be with parliament without members of parliament, tusobola tuse no. No nedda. Tukisobola. Baganda banga akaseera kaali kazibu. Ennaku z'omwezi nga 13 August, it was cold blood in Arua. Kawuma yafa ku ssaawa yali eki? Ke kaseera mwe baamutira. Twali tulaba bifaananyi. Ngenda okukomekkereza ne mugaa Kawuma. Bino biraba. Ndaba omusaayi gutonya. Ngenda okumulimusaako. Kawuma ng'avaamu omusaayi. Kawuma ng'afudde. Natya. Ngenda okufuluma ebweru amagye nga mangi. Bankuba ku Honorable Kasiyano. Baatukuba. Baatubonyaabonya. Twayiwa omusaayi. Twakaaba. Twalaajana. Ne tuyita bakadde baffe ng'ekyamazima tebaliiwo. Twakaaba amaziga mbabuulira baganda bange. Njogera emboozi eno buli omu kino kikuwa ekifaananyi nga tulonda abakulembeze. Tuleke kutunuulira sabbuuni wa 5. Tuleke kutunuulira munnyo. Tuleke kutunuulira nti ayambala bulungi. Tuleke kutunuulira nti ono yasinga okubeera activist ow'amaanyi. Tuleke tutunuulire ebintu ebyo ebitugasa. Baatukuba mu Arua. Namala ewiiki 2 Sawuda waabwe nga simanyi kiri waggulu. Nze olwaleero tonsuubira kuzaala. Bankuba ne bansamba ne bakosa n'abaana yange. Don't think I'll ever give birth. Honorable Kasiyano nze bino ebintu mbyogera sandi byogedde. But because otuka ekiseera n'owulira ng'onyigwa omutima. Njogera ebintu bino bwe tuba tulonda abakulembeze twetegereze. Njogera ebintu bino bwe tuba tugenda okulonda tuleke kucamuka. Totunuulira muntu ayogera bulungi naye tunuulira ani agenda okuweereza. Nze buno obudde mulimu abamboza ne baŋŋamba Sawuda ofuniramu wange otambula bw'otyo. It's not that nti ki. It's not that nti oba nti kino oba nti kino oba nti kino. Naye Katonda yasinga okumanya. Abakyala bangi mu Arua twakosa n'abaana bamugjamu. Abo abasajja bakwatanga magalo ne bazitufumisa wansi. Abo abasajja babi nnyo. Abo abasajja bakwata engalo z'Honorable Zaake ne bazisala mu bino. Era bw'otunulira engalo z'Honorable Zaake mwenna abamumanyi bino tetalina. Njagala otunuulira abantu betuteerawo emibiri. Arua is over like 1,000 kilometers from Kampala. Arua ye wantu ewala ng'ova Kampala okudde mu kitundu kyonna. You over like can take even like 2 days ng'oli ku kkubo. Bakulembeze baffe muleke kutunyiiza. Muleke kutunyiiza. Muleke kutufuula kyakuzanyisa. Njogera ebintu bino kuba tulina obulumi. Gwe tosobola kumanya bulumi bw'empulira. Gwe tosobola kumanya meme yange bwewulira. Gwe tosobola kumanya kye bayita mukyala kutambula ng'olina ennywanteemu. Sawuda nina ennywanteemu ku bbeere. Endala baagisala lwa muzeeyi Kasiyano nga tulwanirira akaluluko. Nga tumanyi osanga bwe tunaakwata ku Arua ebintu biyinza okukyuka. We are very disappointed to this extent n'emmotoka zaffe zikyaliyo. Very disappointed ku buno obudde tovanga nayo kola statement ku mmotoka ezo. Byonna byokola tusiima era byonna tubiraba weebale. Ffe kuba kusasulwa tusasuddwa. Abaana abasinga okubwa bonna mu Arua baali baana ba People Power. Bakuba Bobi Wine ffenna ne tulowooza afudde.
fenna twali bubi newe bajja ne babuuza nga principal atya era nze sinza buteebaza abantu banyamba kulaba nga singa olwayiro singa ndi mufu naye buno obudde nze Museveni talina kyaŋŋamba era nze newunya omuntu abayo naga nti Sauda baamuguze Sauda bagenda kugula Museveni agenda kungula ssente mmeka nga nze yajjamu n'abaana yange njagala ombuulire ku nsi kuno siriraba ku mwana bulubeerera emirembe n'emirembe amiina njagala oŋŋambe gavumenti nze ŋŋamba ki kati nze Kasiyana ayinza kuŋŋamba ki nga bwontunuulira bwoti n'ondaba n'obusungu bwe nnina ayinza kuŋŋamba ki obulumi tuteeka obulamu bwaffe ku layini abasinga temukimanyi njogedde ebigambo bino buli omu amanyi omukulembeze gwalonda abakulembeze tubateekamu obudde bungi obulamu bwaffe nze ababaka ba palamenti bantama nowolaba mbavuma kuba tubateekamu obulamu bwaffe bwe buti tufuniramu ebizibu bingi nnyo tukomekkereza mutuyiye tubaagala nnyo mu kusooka muba balungi ne mutuuka ne mutu disappointinga nze ndi mukyala mugumu naye olaba ntuuka n'entendewalirwa teri kisinga kuluma naddala nze omuzadde yanzaala nga yanzaala akimanyi nina okuzaala yanzaala amanyi ansubiramu omuzzukulu yanzaala akimanyi nti buno budde gw'olooza yawulira atya gw'omusubira okwagala Kasiyana omutima gwe gw'omusubira njagala njogedde emboozi eno twefumiitirize kulwa baganda baffe bonna abafudde abaana bateeka obulamu bwabwe bungi mu bintu bino abakulembeze ne mutuyiwa munnange nno ne tubateekamu obudde n'okubaagala ne mukomekereza nga mutuyiwa abasinga batulabirako nzera mpulira bubi nnyo omuntu navayo n'agamba Sauda bagenda mugula Sauda njagala nkuddemu ekigambo kyange nze Muzeeyi Museveni talina ssente zasobola kumpa kuzaawo n'abaana yange nyaika sirizaala sinti nazaalibwa sizaala siriraba ku mwana ng'ayonka kubanga n'ennywanto nnineemu baagisalako ne magalo baagikutula ne magalo njagala ofumiitiriza obulumi bwe nalimu tula wansi ofumiitiriza omuntu ng'akutte magalo akunyulako ennywanto y'ebbeere mulimu ebintu ebi bye tubagana ne mulowooza oba tuba tulimba obulamu bwange tebuliddawo nga bwe bwali kyova olaba bwe nvaayo n'ennyumba ne mugaa Sauda ovumanya ababaka ba palamenti kubanga tebategeera nze ndi mukyala mugumu nnyo kintwalira ebbanga ddene nnyo okundaba nga nkaaba it takes me years and many years to see me crying naguma nga ndi mulwadde nze saakaaba nali mugumu nalwala nemmerako oxygen ne bantwala Agakani Nairobi ng'obulamu buli bubi era baganda bange empisa kintu kikulu mba kubanga nali nina empisa embi Sauda mu struggle eno mwona activism nali ngenda kufa nali nja kufa nfe obulumi bwe nina tosobola kubumanya ne Muzeeyi Kasiyano ate nze nkwewuunyiza bino byonna byantuukako nga tulwanirira owangule kinneewuunyisa essaawa y'olwaleero tovanga nayo kugamba nti kali Yasiini tumweyo ekijjukizo tovangayo kugamba nti bannange emmotoka ezirimu aliwo oteekewo embeera
toyina kye wali okoze tolina bino sibyogera nti kye wakoze kibi ogende wona ewajje n'omuntu si kibi ne mulimu ebintu ng'olina okuyimira ogamba let me be kale independent not a provoking bulumi bw'abantu obulumi bwe tuyitamu bungi gwosobola okunnengera nga ndi eyo nga ntambula ng'olaba ndi mu field nenga nina obulumi nga ntuuka ne ŋŋamba nze no buli lwentambula ntuuka ne ŋŋamba nti oba osanga ke ntambudde oba osanga oba abantu baba naasitukira wano oba osanga oba kinaabeera kitya embeera ffe gye tuyitamu abamu mbi nnyo abamu obulamu bwaffe tebusobola kuddamu kuba nga we bwali gw'olowooza onalebozaako oyo obulamu bwe busobola okuddamu okuba nga we bwali tebusobola bwakendeera nze n'essaawa y'olwaleero nkyamira eddagala nina eddagala z'emmira ziri empekeezi buli lunaku ninga mulwadde wa siriimu nafuna ekizibu kuno ku mutima ekyali eky'amaanyi nayita mu bulumi obw'ekika ekya waggulu sisobola butakaaba nze mbabuulira amazima mpulira nze ne mukwatako oyo mpulira nsobola okumulyalya yenna kyova olaba nsiiba ŋŋamba nti nga tunaalonda abakulembeze baganda bange twetegereze nnyo mulimu ebintu ebimu nga tulina okwetegereza nga tulina okuteekayo obudde nga tulina okubeera abantu ab'amaanyi tuve ku babaka abalowooza nti bamanyi okwogera tuve ku babaka abalowooza nti ebbe basinga otegeera ssaawa y'olwaleero abaana bangi nnyo abali mu kavuyo ka Arua nga nakati obulamu bwabwe bwakyuka gw'osobola okulaba Sauda ng'aseka naye nina ennaku ku mutima gwenze buli lwembeera ne maama wange akaaba amaziga buli lwembeera naye akaaba kubanga si bwati bwe yali ansuubira okuba gw'omanyi ebiwundu by'alina ku mutima atuuka n'okuŋŋamba bino by'otambula otambulira ani mwana wange nze mbabuulira amazima maama wange ne mugamba maama omanyi katutambula osanga Museveni lwajja okuvaako tetutambula mbumbuki kubanga ffe yatutamaatamadda naye abaana tebakimanyi nandibadde sibitambula nga nabivaawo nga nabikyawa kubanga sirina mwana era sirimufuna ku nsi kuno namujja wanga nga gavumenti ya Museveni n'abaana yange yavaamu namujja wanga mwansalako enywanto y'ebbeere mwamujja wanga buli kimu mwankyankalanya munda nze nandi kiwulenge naakola ntya nze Sauda waabwe kati muŋŋamba ki kati nze Kasiyano oyinza kuŋŋamba ki njagala mumbuulira ayinza kuŋŋamba ki tolina kyosobola kuŋŋamba tolina era nze ndaba ababaka nga muzannyira ku baana abaana ne batimba ebipande byammwe abaana ne banoonya akaluddo tuddo abaana ne beewaayo abaana ne babeera nga bakola buli kimu other end of the day ne mutandika okweyogeza Bobi Wine twagala tubyambe twagala tuyamba atuwanguze njagala banyumize n'emboozi mugitegeera obulumi bwe twayitamu mu Arua njagala ofumiitirize era olaba abakulembeze be tuyirawo emibiri gwolowooza mu Arua eyo wagendeka Arua wala okuva e Kampala nze teri maama wange teri taata wange teriyo omuntu wange yenna I'm so surprised nti Kasiyano gugu okola kino tovanga nayo okuyimirira kugamba nti emmotoka ezo ziri mu Arua koteekewo amaanyi ndi mukyala mugumu naye zina n'omutima gw'abaana nakyawa abaana kubanga mu nsi nkimanyi siri mufuna era nze kyova olaba nkola ebintu bino ne nteekamu obulamu bwange bwonna nga nkimanyi nti ze mu nsi sirina kye ndigifunamu essanyu lyange lyandibadde ly'abaana n'abajjawa nze nsi ngenda giyagaliramu ki kakati buno obudde nze Kasiyano oyinza kuŋŋamba ki Sauda waabwe
tolina kyosobola kuŋŋamba nga bondaba tolina yadde okuŋŋamba ebigambo ebina nti ki mbwogenda kufuga bulungi mbwolese atajjako Museveni mbwokomye okwesimbawo kubanga kasiya n'emirembe oyagala palamenti ya experience gy'olina okuva ku mulembe gwa Amini oli mu palamenti gw'obote nzo ŋŋamba ki nze era bannange ntunulira abantu ababeeraawo ne mutuvuma newankubadde oyagala ssente nze kati Museveni ayinza kuŋŋamba ki nga bondaba agenda kuŋŋamba nti nabana yange agimpa agenda kuŋŋamba nti agenda kukomyawo ennywanto yange ennywanto eki bansalako n'amagalo bwe bati sigirina nabonaabona n'obulwadde mmwe nabonaabona n'obulumi nze buno obudde munnabyabufuzi tolina kyosobola kujja n'oŋŋamba nga bondaba tolina kyosobola kujja n'oŋŋamba tolina kyosobola kujja n'oŋŋamba buno obudde tolina era nze nsingitunulira nga bondaba omutima gwe nnina ogwange mulala nnyo kyova olaba nina akantu akagamba nti nze ndi self contained Katonda yazabibye am self made ate kati ndinyinza ntya kuba made nga gwe Mukama akuwadde byonna obirina nze munnange ebyange sikyalina byonna Museveni agenza njawulako kimu omugenzi kabwensi yankuba tiyagaasi emikono gino gy'olaba guno kataguveeka kakebe katiyagaasi ezo enkuvu z'olaba kati mazima ddala nze gavumenti eno eŋŋamba ki kati wendaba omubaka wa palamenti ng'oli mu kusinikira ku mission nze lwaki mba sikuliisa mazima ddala mwe mundaba oluusi otabukira abantu nga banvuma ne mulowooza nti nina ekikyamu kuba nina obulumi baanamu okuva e Kampala nenga nti ngenze kisolo nze tebanzala kisolo nze siri mu Kiga siri mu Nyankole siva mu West ndi mwana wa mu East ndi mwana musuga sirina kakwate konna kakwatagana neneebuga tekaliyo kutandika Masaka yonna eyo teri naye entambulayo nga tutambuza mensioni oli naavaayo n'akuvuma nakukola bw'ati n'akubandagaza naye nga tomuvumye tolina kyomukoze tolina kyokoze eki twegendereza abantu betugenda okuwagira kyenja okukomekereza nakyo mulala efudde musube bulungi